Mbaniriza mu kawungezi k'olwaleero era nga bulijjo bwe tubeera wano ku TMC gano mazima Africa Special ye program gye tulimu. Weewaawo bannakibuga olwaleero bangi bakedde kweyiwa mu kibuga Kampala okwongera okukyetegereza bwe baakireka. Kyokka ate amawulire amalala g'ennaku ageeyongedde okujja kwe kuba nga variant endala eya coronavirus ku lino gye batuumye Delta efulumye mu Indonesia erabika ng'ate naye era esembedde ate ng'akaseera kejjiddemu ke kakyasingidde ddala okuba akazibu. Bwe tuba tusemberedde omwezi ogwa September ogwo towards November, enkuba yonna mukimanyi nti eba nnyingi nnyo wano ewaffe mu Africa ne Bulaaya waako nti winter era eba etandise okuba. Ekimu ku ebyo nti abakugunga bwe bongera otutegeeza nti coronavirus ono asinga kwegiriisiza nnyo mu biseera eby'obutiti. Nsuubira bannansi mwongere okwekuuma nga tetunaba kuteeka maaso gaffe ku kutya nti ate bayinza otuzaayo mu lockdown endala kubanga ewalala bwe bali mukola naye twegendereze era twongere okwekuuma. Ate era nga kyongedde n'okulaga nti ekisinza okutwewuunyisa twalabye ku BBC amawulire agamu era agongera okwennyamiza nti ate eddagala lye tulaga nti wano ffe tutandise okukozesa ate eri ewalala bali mu kuligoba baliggalawo. Juzi twalaba AstraZeneca wano ng'ate batugamba gyevudde e Buyindi nti ate nayo bagitaddeko ebibuuzo. Johnson & Johnson gye tubadde twakaleeta ate naye era efunye ebibuuzo ebigyebuuzibwako n'okwekengera nga ne wamu bagiggaddewo. Naddala bannaffe abaakatuwa wano obuyambi abanowe ate kakati bo balaga nti ate waabwe bagigaanye. So nsuubira nti twekuume obulwadde buno mu ngeri emu oba endala kitusobozesa okusobola okuvvuunuka kuba embeera gye tulimu si nnyangu. Yenna ali emabega w'ekirwadde kino Mukama atusaasire naye nga gye biyinza okuggwera biyinza obutaba bibi kubanga muba mwakategeeramuko engeri gye bakwatamu kino ate weeva endala nejja. Ekimu ku bireetedde n'abakugu okulemererwa okutegeera ki kye balina okukola. Naye gwali gyali va mu byobufuzi va mu byaki fuba okulaba ng'okuuma abantu kale abakuliraanye. Kati ndowooza tukize ku sikeera eyo entono kuba gavumenti okuuma abangi tejja kusobola. Kuuma abo abakuliraanye ab'omu nju yo n'oli akuuma ababe n'oli akuuma ababe tujja ndowooza okusobola okwekuuma obulungi ekirwadde kino. Olwaleero katweyongereyo n'okuba n'emboozi gye tugenda okutandika nayo si nnungi naye nga by'ebyenjigiriza mu ggwanga okusinziirako ku mukutu gwa UNICEF gulaga nti abaana abakwatira ddala obukadde 156 be bakyali mu kusoomoozebwa kw'ebyenjigiriza oluvannyuma lw'okuba nti bukyanga kirwadde kino kibalukawo. Amasomero tegafunanga kutereera bulungi nnyo mu by'okusoma gali mu kutaataganyizibwa. Kino nno kiba kiraga ebyenjigiriza byaffe n'eggwanga gye byeyongedde okuba nti nabyo biri mu kusoomoozebwa okw'amaanyi. Bwe tutunulako era amawulire amalala nga situnagenda mu mboozi enkulu ey'olwaleero gye tuzze nayo lisiti y'abasajja bano abali mu kusabiriza eyo tujja kugiraba abalaze nti baafiiriddwa obutitimbe n'obutitimbe bwa ssente naye nga bakimanyi bulungi nnyo nti ne gwe bagenda okusabiriza ssente ezo naye tatunze ente ze ng'omu wano olulala bwe yatugamba mbu yatunda embuzi ze n'endiga n'agenda agula ettaka ly'omulongooti gwa UBC n'aligula yateekeko ebibyo baali bayita omukyala Margaret Muhanga. Kati olwaleero bannaffe bangi bali mu kwesombola nga bagenda eggulu baakoze lisiti naye mu butuufu basajja mwe mutuswazizza nnyo. Omuganda wanedda teyasabirizanga yakolanga bukozi n'alya ku ntuuyo ze. Kati engero zonna ze twakola nti kolanga omuddu olyenga omwami zonna muzisse muzimazeewo. Ezaatukubirizanga bajjajjaffe okukola zonna muzisse muzimazeewo. Kakati mubeera ku mbeera emu sabiriza nnyo osobole okulyanga omwami. Mukama abasaasire. N'abantu be tulaba abaali badde balya mu talenti yaabo baali badde babeerako nti ng'ekyokulabirako bwe muba nga mwedegradings okutuuka ku level efaanana bw'etyo mwabeeyita ba superstar wano ne mutaswala na kuwandiika kiwandiiko mbu simanyi Superstars Association. Superstar taasaba balina saba musabe nemmwe mbutuufu ne gwe mugenda osaba ssente talina zize ali kuza ggwanga zaali mu bagabirako kubanga ezo bali ku ssente za IMF ze yatuwa. Ekitegeeza nti abaana n'abazzukulu tugenda sasulira okusabiriza kwammwe. Nze nsuubira twandikunze bannayuganda ne bababuula bantu mmwe kuba mugenda tuleetera ebizibu ate bye tutagenda kusobola. Tulina ebitumala naye eggwanga bwe mulitwala mu mbeera efaanana bw'etyo muli mu kusabiriza azifu nti mugenda sasula ebbanja lino
sente ezaali badde zikwatibwa okukolebwa bintu ebyamakulu batunuuliddeko ka portion ak'abantu abatalina n'amakulu mu ggwanga lyaffe because we don't gain from your music guys katubabuulira amazima tetulina kye mufiirwa ne bwe muba muleseyo okuyimba tetulina kye tufiirwa ng'eggwanga abayimbi mwenna ne bwe muba muleseyo okuyimba we lose nothing kwa kye twetaaga kwe kuba n'eggwanga eritegerekeka ne bwe tukeerera mu mbeera eno efaanana bweti kati ogolooza nti okay let me ask Chameleone bwolekayo okuyimba oba Bebe Cool oba mwenna nga bwe muli eyo eggulu mu kusabiriza ani afiirwa mu Uganda yaffe tewali gwe buuzi oba eggwanga liganya ogenda mu maaso okuva lwe baawera ebidongo litambula era abantu bategera n'ebyokukola naye okutulyamu enkwe nga bannansi musaana kuboolebwa ebyaddala musaana kuboolebwa ensi baboole mulye kuze musabiriza paka tulabo bazina abamala kuba musabiriza okuva lwe mwajja n'otuuka essaawa ya leero ekyo katukiteeke wabbali tweyongereyo okugenda mu maaso naye nja kubakubiriza olugero lwa nantabuulirirwa nti muli lujjukira nga mutuuse mu kiseera ekyokusasula ekituufu olugero olwo musaanya okulwegendereza bwe tweyongerayo bannakampala nyongera okubabuulira nti omukulembeze w'eggwanga olunaku lw'eggulo juzi twabagamba wano nti waliwo abaagala ekibuga Kampala okukitwala bagobe bannansi mwalaba ekiwandiiko ekiraga nti boda tezigenda kuddamu kuyingira mu kibuga kino nno tekitunuulidde babooda era mwabalala temusaanidde kutandika kuzina gunteese nti olw'okuba bino ebizibu ebizze byababooda bo babeera eri ng'ensi bakubye endubaale nga naye mwe mutudde wabbali mugamba nti affe byo tebitukwatako tetuvuga pikipiki tetuli babooda eno pulaani gye baaleese egenda kugoba buli munaku mu kibuga Kampala pulaani gye baaleese egenda kugoba buli munaku buli munkuseere buli lukyolo agenda fuluma ekibuga Kampala mutandika okucoppa nga teri n'omu ali mu kibuga kino Kampala tugenda kuddayo right from 2013 yawo 14 plan yatandika okujja ebiseera ebyo nankulu w'ekibuga Kampala Jennifer Musisi baali bakoze ddiiru yaabwe n'abasajja aba Pioneer Bus bwe bamala okukola Pioneer Bus ezo ne bazireeta e Kampala nga ziteekeddwamu obutitimbe bw'ensimbi abamu n'okubateerayo akabega wakati w'abanene abamu abaali mu gavumenti nga mwalimu ne Ssaabaminisita ebiseera ebyo yali Amama Mbabazi tujjukira nti sente ezo zaabakaayanya nnyo ku banka ya Standard Chartered Bank gye baali balina okwewola mu looni ey'okuleeta baasi ezo eza Pioneer Bus naye bwe batuuka wano nga bamaze ozireeta bazipaakinze Namboola awo abasajja basinziira bugolobya awo mu nnyumba ndowooza yalina ya Ssebaggala we baali bapangisizza ne bategeeza nga abasajja ba paaka bwe bagenda okuvaamu n'abatakisi bwe balina okufuluma ekibuga olutalo luno ne lubaawo lw'amaanyi nnyo era okukakkana Pioneer Bus zaalemererwa okukolera mu kibuga Kampala wakati w'omutitimbe gw'ensimbi ogwali guteereddwamu ku ssente y'omusolo nga notuusa kati nsuubira nti gavumenti ekyali mu kusasulira kuba abaateekayo akabega okubawola ssente ezo yali Ssaabaminisita kyesirowooza nti yali abawoleranga ku personal interest yo background ye baali balina ziteekerayo ku lwa gavumenti naye oluvannyuma lw'okuba nti tebaapulaninga kikye bagenda kukola wabula ne basooka kukola ne balyoka bapulaninga oluvannyuma bagenda okwetuuka nga bakyalina tenda eya multiplex mu Kampala ng'ate ekyali mpya multiplex eyo gyolaba esolooza billions and billions of money but ekibuuzibwa ziragawa era zaani era ni nannyini kampani eno ng'ogyeko abakole abaagireeta wano weeri esolooza ssente za parking naye yo parking mweyimiridde mu layini gy'erimu yeeyina okubeera mu layini ya baasi bwe tuba baakugamba nti baasi zijja wano mu Uganda kati olunaku lwajjo pulezidenti yatongozezza gye bayita Metu Bus era nga bakoze endagaano nti bagenda zireeta mu kibuga Kampala ziyambeko kino nno olwo kikuzzaayo emabega waakiri kye babasuulirawo ekyekango nti baasi taxi ne bodaboda bigenda fuluma Kampala katukomewo katono nnyo n'ekitundu ekyokubiri nsooke nkubuulire lwaki era na lwaki birina kugenda bwe biti Africa Special ekyagenda mu maaso nange Dean Lubowa Sava.
TMC. Tukyagenda maaso Africa Special n'ekitundu ekyokubiri era nga nyongera okutegeeza nti enteekateeka ya gavumenti yaffe kuba lwaki ndooza kane kino nkyanjuluze bulungi eri abantu bannansi oba wagira gavumenti eno oba togiwagira giteekeko eriisa ejjo gikoberewo opposition tunuulira nnyo biki bye bakola kubanga bye bakukusa mu kubikola nga banyigiriza omuntu wa wansi bigenda okuwunzika nga naalumanya ne saalumanya ffenna bitutwaliramu bwe ziba ssente nga zibbiddwa bwe tufiirirwa wamu bwe kuba kusasula tusasula ggwanga ddamba so saaba abali mu kitundu oba abali eno nedda olumu ngenda ne ntunuulira bannange waliwo abasajja abamu abatera okujja mu inbox yange ne baŋŋamba mbuka kati lwaki olipoti nze ku ebyo ebintu bya gavumenti lwaki otulaga nti pulezidenti ali mu kutema evvuunika ali mu kukola ki nedda tubeere abantu abagunjufu bino mbikulaga onkulage nti abasajja balina kye bakola wano naye batunuuliza amaaso olina kutunula nkaliriza ng'enkoko ebika wali omusota kubanga weesiriikiriramuko kati ni bweti neebanga eyeesumagiza eyinza obutagasangawo be basajja bano bye bali mu kukola olwaleero pulezidenti yatongozezza baasi zino emabega wali tujjukira mu 2014 awo baagobako ne ku bantu abaali ku luguudo lwa gaali y'omukooko nga batugamba nti bagenda kukola kye bayita standard gauge railway lane gye balina okutambulizaako eggaali y'omukka abankuseere bangi abaali baasenga ku bitundu ebyo ne bagobwako kino nno ne kireetera ne bannabyabufuzi abangi okuvaayo okugamba nti nno bagobaganya bannansi yes it is okay twetaaga kye bayita service delivery but Uganda eyina namujingo omwagiridde okujula okugimalawo tuddidde ne tutabika ebyobufuzi mu mirimu egirina okuweebwa abantu oba mu service ezirina okukolebwa eri abantu ffenna twagala ensi ekulaakulanye bati tuteeseteese tutya okutuuka mu nsi ekulaakulanye baasi zino ze boogerako oba kakati ezigenda okutandika okwogeza bannansi obwama bagobye ba bodaboda mu kibuga mbu ekibuga kisobole okubeera nga bakikendeezezzaako omujjuzo ne takisi baagala zifulume ekibuga kikendeera omujjuzo olwo tusigazemu abavuga emmotoka ezabuyonjo ezijja okukola mu Kampala saako ne baasi zino zibaleese mbu zitwala abantu bangi takisi zifulume njagala kubuuza bino si bipya baasi ebweru gye ziri ne Nairobi wano weeziri ate ne bana abagamba nti bakomyawo batulage nti bakoze nnyo bino byaliwo wano ne babyonoona bw'oba owulira edda waalingawo wano kye bayita baasi kabandole kyali kitegeeza nti baasi zaali zigize naye nga zakkalina nga wansi erina abantu ne waggulu abatuulayo kati bannaffe abo abamu abatera okwogera olulimi olwo yagamba nga kantuule waggulu eri bandabe kye kitegeeza kabandole bandabe waggulu gye ntudde naye oluvannyuma lwa bano okujja nga bamanyi nti buli kimu balina kitunda balina simanyo kiteeka mu privatization bye baali bababuulidde tebaasooka na bitegereza bulungi nnyo bazze batunda buli ekyali ekya gavumenti ne bakijjawo ne bakifunamu ssente ze baali beetaaga mu polisi eyo bidandisa gye yaleeta ne banne kati olwaleero bamaze olaba nti tebikola ate baagala okusangulawo ebyali bikoleddwa abakulembeze abedda basobole okuteekawo ebyabwe ebibalaga olwo batusiba akatambala nti baleese baasi UTC yaliwo wano ani yagitunda mbadde ngamba nti be baagijjawo yali ekola bulungi nnyo Uganda Transport Company era ng'omuntu alinnya ku ssente ye ntono kuba baali bateekerateekera ekibuga kino oba ensi eno baali baabimanya ekireetese enkola ya baasi zino kwe kulaga nti omuntu wa bulijjo atalina ssente mufuna mpola asobola okubeera n'omutwalo gumu ne gumutambuza ewiiki nnamba kuba n'ebweru ssente basasula ku kaadi gw'otambulira ku kaadi eyo paka lwe ziggwako n'oyongerako oba train oba baasi kyekimu kakati wano abasajja bwe baategera nti baleeta train ne bagenda bagula ettaka eryo erisinga obungi train kwegenda okuyita mbu bakompensatingemu bo era omudidi omungi ennyo bye bimu ku ebyo ebikyalemeseza
abalala ne tuwulira nti ate waliwo abakutte ddiiru tenda mbu buli basi weneeyimirira oba train ateekewo ka restaurant ke obwo obwa Javas mbu bwe butuuka kuba Mandela yali emabega w'ekyo buli wekana stoppinga nga wabeerawo restaurant yiye tugule ebyokulya nga tubigula ku ye ekyo tekyali badde kibi kuba yali aplaningidde kufuna kwe naye twagala okumanya kiki ekiganisizza bannansi oba Kampala eno oba gavumenti eno kiki ekigiganisi kubanga bino byonna byebaagala okuleeta. Remember Kampala eddukanyizibwa naye nga teri ku kye bayita city master plan, teriiko physical planning yayo baagigano gya applyinga. Ebizimbe babizimbye mu kkubo tebirina parking ebisinga obungi kubanga wali baddo ngamba nti it is high time now to scrap off multiplex contract yeveewo bw'oba oleeta bus zifune lane mwe zigenda okuyita naye bw'obanga okyazimba oluguudo nga lusobola kutwala mmotoka emu bwe zikola layini bbiri mu kibuga olwo jaamu najjula bino nsuubira ebya basi bya bulimba tezijja kusobola kukola. Okay, tetukiwakanyiza bwe baba bakyagala kijje kikole. My question is aba boda bano n'abataxi ababaddemu abakoleramu kubanga babakozesezza nga bajja balwana ebibaddewo for their own interest eza politics baba planningidde we bagenda okudda oba bayongera creating unemployment to unemployment, crime to crime. Tutegeragana bulungi. Crime to crime, unemployment to unemployment kubanga omuntu ono abadde akeera ovuga boda eno bw'ona omugaano givuga ekiddako aba agenda kudda mu bubbi nga bwe tulaba abatembeeyi abali ku nguudo twabagoba ku nguudo nga tetuba planningidde wawa bateeka abatembeeyi abo abasinga obungi be bamu ku baana abaali banyakula obusawo mu Kampala ne bwe baabeeranga ne we bakola annyuka ayinamu omutwalo talina gagenda kuba muntu katayimbwa bonna olwabajja ku nguudo reti yaddamu n'erinnya ey'obumenyi bw'amateeka tulaba kati abantu bakubibwa battibwa bakolebwaki then bw'ogoba aba boda kuba yebadde nga resort endala nti bavudde wali kati kabadde mu kuvuga boda bonna kibayambeko okubeerawo nga balina we bajja ekikumi kati era bw'obafuula unemployed era nga obagobye ku mirimu kiba kitegeeza nti era ogenda kwongera ku bumenyi bw'amateeka abataxi bano era nabo boogenda kwongera ku bumenyi bw'amateeka. Okay fine bw'abanga agamba nti ayagala kuleeta basi mu Kampala alaga enkulaakulana nti agireese KCCA providings entambula ebeerewo it is fine tetukiwakanyiza naye kye twagala okubuuza ogenda ziwa baani bw'obanga wakoze plant eyo kati eri Kaseese ekola basi ezo gye bazaasembolingira waliyo ne Kira moto ene yabba erinnya lya Kayiira dizero neritwala nerikolamu eryo nga sente babagambye ziwooli Uganda erina bamafia mbutuufu bayitirivu oli bamulemesezza okufuna sente ze babadde bamuwa ne badduka misinde ne bakola Kira moto kakati bamukwenyeza ne bamutwala agenda akole nabo. Sawa zino bw'oba okoze assembling plant eyo ey'okukola basi z'otugamba eza metu bus abantu ogenda zibawera kuloni ogenda kwata abataxi bano obagambe nti taxi yo giteeke wali kwata basi yino ogenda sasula mu kibanja mpola oba mugenda kubalimbeera nga bwe muze mubalimba bulijjo nti beekolemu ssako mubawe basi ezo naye nga mutunuulidde mbw aba bali mu interest zammwe eza politics nga bwe mwakola Ddaka ne Kotida ey'abamayambala ne basematimba. Katono nnyo tukyagenda mu maaso tugenda kudda n'ekitundu ekirala emboozi eno ekyali mpanvu olwaleero njagala tuginnyonnyoke ku lw'omuntu wa wansi Africa Special ekyaliko TMC. Ekitundu ekyokusatu ekya Africa Special kikyagenda mu maaso ekyayinda olwaleero tugenda kukola mu ng'enkyukakyuka bwe muzirabye nti tetulina we tumentioninga kalango njagala mukalabe bulabi nga kagenda mu maaso tukubaka abantu bakayana kinene nnyo nti ntwala obudde bungi mu kunnyonnyolera obulango buno fine kati buteekenga mu squeeze boxes abantu bazitegeere nti otegeere nti ono yatuusaako programu eno era buli wonna kalaba mu kitundu we kali ng'omanya nti buterevu yatuusaako ekitundu ekyo. Tukyagenda mu maaso baasi zino kubanga njagala nkubulire mabega wano waliwo ebintu ebizze bikolebwa twalabako kuwakula ennume ezo zaali zireeteddwa nno Katongole gwe baali bagobye mu Utoda
Yutoda etuuka okuvaawo oluvannyuma lw'empalana yali eteekeddwawo wakati w'abasajja abaali abaddaka abakulembeddwamu Mustafa Mayambala nali mabega w'olutalo olwo nga ndwetegereza bulungi nga bwe tugenda mu maaso era nga KCC ebasapootinze kinene kumbe yali ebateza akatego bamalirize okusuuza Yutoda efulume n'omusango gwe bagitwakako egenda ewaabe kuba omusango ogwo mu kkooti KCC yali egoberera abavuzi ba taxi ne baddereeva bagobe Yutoda mu mulimu. Yutoda olw'okuba nti yali erina immune nnene nnyo okuva mu State House ew'omukulembeze kyali kizibu ogigobawo nga KCC kati ne bagitega akatego ne bagisuulirawo ddaka emala okulwanyisa Yutoda egijjeewo ng'esuubira egenda twala tenda y'okulabirira taxi mu kibuga Kampala abasajja tebaabaganya ate ne babakuliyetingamu olutalo olulala olwo nga Jennifer Musisi ne KCC baagala okukuŋŋaanya emitwalo 12 ku buli taxi buli mwezi obumbi n'obumbi bwa ssente bwe baabula bakonti bungi mwebuli ne bateekawo olutalo ate mu basajja ba taxi ne baddereeva ne beekuba tugenda okuwulira baleese ekitongole ekirala ekyali ekya Kotida olwo kyekya Magundi kyekyali ekya Khalidi nga kuliko ne Sematimba Mustafa ne bamugoba nadde ebbali neddakaaye bimaze okubatabukako Mayambala bamututte wa president Kitatta bamale okumwetegereza ayingidde mu mukago n'NRM ate bano ne babakuba ne babafulumya olwo immune n'esala ate nedde wa Sematimba kati ebyo byonna weebiri naye ate balina gwe bakozingidde loosi eyali abazeddiiru ya Pioneer ziri mu kuvundira wali Namboole mbuzibanjibwa URA yazimpounding nga neziteeka awo nti ezibanja naye nga beerabidde nti omuntu gwe babadde babanja ate baasooka tugamba nti bamuwadde taxi holiday ey'okukolera mu kibuga Kampala olw'okuba tebannamuwa luguudo lutuufu kwalina kukolera ne bamusiba nadda wabbali ezo ssente za miwa musolo zaafiira awo empitirivu kakati wano wembuuliza olwaleero babeera baleese metu baasi zino eza metu katabaazi nga tuwulira nti babagambye sente ze babadde bagendo ziteekamu okuimportinga buses ze baali balimbye pulezidenti $1 12 bagambye sente zino zongerezebwe mukola enguudo entuufu buses kwe zinaatambulira. Uganda nga bwe tugiraba nakugambye mabega wali eri nti terina kye bayita physical plan nti enguudo zino zigenda kukolebwa bwe ziti ne bwe ziti kati bw'otunuulira mutwale ekyokulabirako oluguudo luno olwa Namirembe Road okuva ku paaka enkadde wali empya nkadde jangu sala yambuka otuukire ddala eno ku Pride Theatre werukomaawo ove naawo ogendo ogoberulye era paka kutuuka ku Nakasero wali eri market bw'oba otunuulidde oluguudo olw'enzimba gye baaluzimbamu olaba awo ddala waliwo layini ya baasi weegenda okuba ng'etambulira bulungi nga n'emmotoka endala zitambulirako kuba mu mawanga agaakulaakulana baasi eyina special lane yaayo era waliwo ne time gye bamanya nti kakati eno rush hour bwe bakusanga mu layini yaayo baba bajja nakukuba fayini wano mu Uganda ekyo kirabawo kale yovaayo bajja tugamba nti wali mugotteko nnyo biki baagalawo bugaali ng'omukyalo omwe yalegenda n'aleeta diiru eyo mbusimanyi Kampala abeere mu bugaali nga bwe buteekamu ne bakola ne layini zaabwo n'afuna omugabo gwe ekyo ne kifiira awo kuba situbulabanga nako na gye babutadde togenda bugabira bantu ku bwereere n'okiteeka wali kakati tunuulira kale tugambe Entebbe Road ndagaako wawo ogenda okuleka layini ya baasi olekewo n'ey'abantu ba bulijjo n'aba bodaboda okuvugiramu tewali era piki zino ozigobye mu Kampala ozitadde mu bitundu ki gye zigenda okukolera gy'otagenda creatinga bumenyi bw'amateeka era bw'oba ogamba nti zino zireese baki abagenda ozivuga kubanga ne taxi nazo abaazigula abamu bazivugira na kulooni to the extent nti taxi ezo zokka z'olaba zibadde za-accommodatinga abantu mu ggwanga lyonna abakwatira ddala kumpi mu kakadde kalamba abo basindikawa bw'oba oleeta baasi mu Kampala musooke mu planingire ebintu bino kubanga ono omwami twalabyera Mr. Katabaazi ono alina pulaani yakuteekamu guno omwaka gwonna okulaba nga bakola baasi ezigenda okuwemmenta obukadde bwa dola za America 50 bulamba which is fine tetuganye enkulaakulana mu ggwanga tujagala naye mugiteeseteese mutya kyekibuuzo ekisinga okuba ekikulu bw'oba toyagala crashinga n'abantu ababaddewo olina entegeka nti abasajja bano ababadde mu taxi obutabagoba ku mulimu mbakwate buli ababadde ne taxi mbawe baasi zino bazisasule ku kibanja mpola kati zo zino taxi ezibaddeko tuzisindike zigende zivuga eri emabbali
tusigaze ekibuga wano nga tekiri congested nnyo tukikendezeeko omujjuzo ebyo byonna mubyogerako naye kuba mujjagamba nti byayogera byonna tumira mu pulaani naye n'emabega wano wabaddewo olutalo olunene olw'okufulumya bbaasi zino ennene ezakamba simanyiko biki ebyo ennene ezo ezigenda up country okulaga nti tezijja mu kibuga wakati nga mwagala zikomenga ku mabbali ne ziretesa paka yenatete ne mugiteekawo namayiba nejja nebeerawo but still again ogenda okwesanga nga bbaasi ya linki eri ku mukwana akedi esalinkiriza n'obuuze neekolayo ki ng'ate baatugamba zirina kubeera eri n'ozisanga nga ziri mu kibuga wakati awo ku Namirembe zitambula n'obuuza ate neekolayo ki ng'ate baatugamba nti zirina koma nateete eziva Embalala ne Masaka yonna zikomaawo ezive ku luguudo lw'eggulu zijje zikome ku Namayiba teziyingira mu kibuga wakati. Obuzibu bwaffe oba obw'eggwanga lyaffe nti abantu baffe bano bakeera ku makya ne planning ne bagwira ekintu nga tebamaze na kukiteekerateekera amangu ago olukirowoozaako kuba balina kye baagala okukibbako ne bakikaka kigendewo nga tebamaze na kukipima bwe bagenda otuuka mu mbeera eza bulijjo okwagala okissa mu nkola ng'ate tekisoboka kuba ye yennyini akubyamu ayogera wano nga bamulaze nti mukama wange kino bwe kiyitamu bwe tukola bwe tuti obukadde 10 ogenda kuba obulidde n'abutunuulira kyokka ate nkyajjajjaawe bw'aba ava mu kyalo ng'ajja alinnye ey'ekinjo gye muleeta wano bw'akubyamu nti bamusudde nateeta alina okumunona agamba bugambi no bagamba ababbaasi bakuleete mu kibuga Kampala kwegamba n'otunuulira ebintu ebimu bye twogerako ng'abasajja babirese mu mpapula ze babirowoolezaako naye nga tebasobola byapulayinga mu bulamu obwa bulijjo kubanga situebuuze essaawa ya leero bapulayinze ebibuga bingi bye batongozezza pulaani yo bikulaakulanye etandika ddi era abasajja abaakuba ekibuga kino Kampala obudde buno Kampala ya administration oba office zino zaali badde zikyakola ki mu kibuga lwaki temuddayo ku setting eri eyali entuufu ne muga nti oke kaakati ebyenfuna tubireke mu kibuga wakati naye bano abalala amakolero tugaliroketinge tugazze wabweru w'ekibuga naye n'osanga nga is the same people kyekibuga ate bakyaliwo wakati so bwe tuba tuwa kugenda mu maaso n'eggwanga n'okusobola oddiyamba libeerewo kuba kakati era wagenda kubeerawo crashinga wakati wa Kiramoto Metubus bwe paneri dirwe yayiika eya Yutongo kuba bano eno Metu tulaba bagijjumbidde nnyo era tugenze okwetegereza ne prisons oba nalabye yatutteko ku bbaasi zaayo kakati ate bano abakira be bataddemu ssente esimanyi zino eza sola eziganya otandika kuva kumpi mu 2012 n'otuuka essaawa ya leero bakyali ku application ya bbaasi ezo tennatuuka zo zinaatandika ddi okukola nga teziggweramu ensimbi y'omusolo kuba buli mwaka baziyisiza ssente ne baziwa naye tetunnalabayo n'emu ejja ku luguudo otandika kukola era ekyokubiri nyongerezeko ne kano nga maliriza bwe tubanga ensi eri mu kuliroketinga kakati kuva ku mafuta edde ku nkola eya sola n'emmotoka ez'amasannyalaze zitandise okulaba kakati eno pipe ate gye nalabye gye bali mu kuzimba ey'amafuta ge batwala egindi ye egenda kukola etya abo ebintu bino ebimu tebabipulaninga oba babipulaningira era ne train gye baagamba egenda tandika ddi okuzimbibwa kuba mawanga amalala ge tulaba ge tugamba nti mu East African Federation Kenya gyeri Tanzania yatongozza feya ddi oba mukyali mu kukusaddirwa abasajja be bagenda okompasating abamala ofuna omugabo gwabwe weewaawo olwaleero wano tetusobola kusukawo Africa Special badde nga bwetu bwegenza olwaleero katusisinkana olunaku olw'enkya naye ng'omunaku gyali mwe bannanga abavuga boda ne taxi mbasaba mutunuze enkaliriza kubanga gye tugenda eggwanga si lyangu mukama bankumirira abampeera amagezi n'okumanya tusobole okusisinkana omulundi omulala.